munda bakukizo wedda bennize munda baneyagala. Omuwuliriza wa Kwaw Radio, olina kye weebuuza ku buwanga bwo oba kuloga naye tumanyi lwaki bakuloga? Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe. Oyagala kudda ku lutembe lwa bajjajjaabo oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kika kyo na lwaki yagaana okutereera? Tukusaba weekuumire ku Kwaw Radio, entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Kwaw Radio, enkuluze y'obwangwa n'ennono kwa buli muntu. Lokumpagala ndi musajja omulyoyi era omujjukanya era omusomesa mu nzikiza y'obwangwa n'ennono wansi wa Ppaapa Kabaka wa Buganda. Nange nzize okukola omukolo gw'okusumikira ate gwe ngenda okusumikira abeera mutabani wange. Omuganda agamba nti gwolekera abato tegunyuma. Nkitegeera bulungi nti mu lujja muno babeera basambaganyi, bwe kiri abasambaganyi babeera bazira ngabi. Nze ndi musajja muzira mpologoma, ndi muzzukulu wa Namuguzi erwadda. Kitange omugenzi Kalema eyagalamizibwa e Namakomutonda, ate ne jjajjange eyagalamizibwa eziba mu Kikonde. Ndi musajja Muganda era nva mu lujja lwa jjajjange maaso ga Kapa Ndawula Lukumpagala, era mu lugiriri lwe lumu olwa jjajjange maaso ga Kapa Ndawula Lukumpagala. Nenva mutuba gwa jjajjange Kyegaya, omwo mukama wange akulembera ye Sewaya nga nze Katikkiro w'omutuba ogwo gwa Kyegaya. Ate nenva mu ssiga lya jjajjange Kimaka Erumaka. Ndi musajja mu Lunnyanja oba mu Lutannyanja, ndi musajja Muziri eyo gye tusibuka essiga lyaffe. Ate nenva mu kasolya ka jjajjange Ndawula Wilson Sseruganda Namuguzi erwadda. Ndi musajja yeddira empologoma Akabbirongo Namuguzi akaabira Kasagga, Namuguzi atambula Masajja, Namuguzi ekyaga batasaaga. Ndi musajja mulangira abalangirira Obuganda n'emirembe egiriddako. Ku ludda olwa bannakabutuzi tegeeza bammange, ndi musajja muzzukulu wa Wilson Bakka Musiro. Ndi musajja ava mu mmanga akyaliwo akyagatokose empeerezi kyamukubira enduulu. Ndi mutabani wa Naluwama. Ndi muzzukulu wa jjajjange omugenzi kati Lawrence Bumba agalamidde Bakka mu Busiisiriro oba mu Busiro. Ate era ne muzzukulu wa jjajjange Sejjala Sempala, oyo nno nga yewessiga ati ab'amafuga balina amasiga 3. Nenva mu kasolya ka jjajjange Walusinge Bakka mu Busiro. Beddira Fumbe Akabbiro Kikere galinnye Bakka basengejja, Bakka banywa omwenge. Tokozaakoza Kamulo Fumbe omulangawo ng'obuuza nti kasolo ki Fumbe. Kale nno omukolo gwe njagala nkole, ebigambo nyinza okuba na bingi nga bwe nkutegeeza nti ndi musajja omulyoyi w'emyoyo mu kigambo ky'obuwangwa n'ennono. Ekigambo obuwangwa kitegeeza mpisa, ennono gategeeza mateeka oba ge mateeka. Mutabani wange olwaleero mu Luganda olwaffe olulasange Lunnakabala tosise wazira ozze mu bigere mu nnyumba muno. Naye nange nkitegedde lwaleero, naye bakama bange ku ntikko abankwasa omulimu abantuma, kitegeera nti oli Ssaalongo. Siisa mu maaso sivoola bannannyini lujja luno, naye mu maaso eyo manyi wali kitasoboka. Kuba n'ekigambo impossible kitegeeza possible. Kojjange mu maaso eyo bwe waliba waliwo engeri yonna esoboka, Ssaalongo e Buganda tasika. Ekifundikwa wakiri kiddizibwa ku mwana we okunsabye busabi obwakabaka bwa Buganda. Kubanga emisomo gye tukola n'Oluganda lugiraba, Ssaalongo tadda bigere, naye katugende n'ekiriwo. Olwaleero kojjange oweereddwa ekifundikwa, oba osumikiddwa, oba oyambaziddwa olubugo. Ekisooka mu byonna obugiriziddwa. Ensonga z'obujjajja n'obujjajjaabwo, kubanga obujjajja bwe bukulondoola okuva emabega, zonna zifundikiriddwa ku ggwe mu nnyumba muno. Era otudde mu wankaaki n'otuuzibwa ku ntebe
eya nannyinimu akatebe akezingako akalina erinnya lye bakugeresaako abamu bakayita mwasajjute, kale nno okalidde nga nannyinimu kubanga ozze mu bigere. Munaye bagamba nga kutema namwandu akatema musika, oyinza okuba osikidde bintu so ebikira ku ebyo tobisikidde oba tobijjidde mu bigere byabyo. Ekifundiko ekyo kuliko amatu, obeeranga n'amatu, obeeranga muwulize. Omukulembeze yenna abeera n'amatu ate osengejjanga. Bingi bijja kwogerwako naye obeeranga mwegendereza, oggulanga amatu, kuno ne kuyingiza nakuno ne kuyingiza, naye n'otuulanga wansi ku ntebe yo n'olondobamu ebyensonga. Okwasiddwa effumu. Ekisooka ekigambo ffumu kitegeeza kufumula. Genda ofumule ebirungi byonna olw'ekika kino ekyabazira ngabi. Omusajja mukulu asoose okusumikira yategeeza nti wandibadde n'omuggo nga gwandisoose okuweebwa, era omuggo ogwo gwabeeranga gwa muti gwe bayita omuzuula oba gye bayita enzo. Amakulu gaagwo omuggo teguba gwa nalonda, gubeera gwa natema, so n'omuggo guli wa muliraanwa tegukuba mmese wuwo. Omuggo ogwo wali gufuna abakulu abakutwala weebali, omuggo ogwo nagwo bali gukwasa olw'obukulu bw'ensonga eyo. Tegukuba mukyala mu maka newankubadde omwana, naye gusobola okukuba omulabe olw'obuyinza n'amaanyi agabeera gatuula mu muggo oba mu ddamula oyo. Effumu lino wansi kuliko omuwunda. Nange nga kkojjaawo kusabira, genda bakuwunde mu by'ensawo, genda bakuwunde mu by'obulamu bwo obwa bulijjo awamu ne banno bonna b'okulembera. Sokotemu katono wano twekwata. Effumu eryo nga bwe liyimiridde lyegolodde bwantoogo. Genda naawe okuva n'olwaleero omuwunda gwe okuggula okuyimirizaawo effumu, genda naye weeyimirizeewo otengerera, kubanga wegolodde bwantoogo oba omalirufu ennyingo n'effumu eryo weetengeredde okuva n'olwaleero. Mu ffumu lino mulimu olunyago. Omukulu yatereze bulungi, kiba kitundu kya kunyagulula. Genda ebbanga lyonna zoolafubana, era gyokola eba gye tupakasiza eyo gye tunonyeza embujjo oba empiiya kubeera kunyagulula. Tetugamba okunyagulula okwokutuga abantu oba okwokukuba banneebikonde, wabula genda onyagulule ebirungi n'obugagga ng'oleeta mu kiika kino ekika kisobola okubeera obulungi awamu ezzadde lyo era n'abazaana bo. Olunyago luno lwa muti. Amakulu gaagwo ki? Omuti gumenyeka. Eweetaagisanga okumenyeka munange teweefuulanga ekyuma, ge makulu g'olunyago nga lwa muti. Nazzi kuno lwabanga lukandwa, okandula ebirungi ng'oleeta ku kika kyo, ate ebibi okandule osembeza era ng'otwalira ddala wala ssebo okkirizanga n'omenyeka kubanga n'omuti gumenyeka. Kuliko omwambe. Omwambe kitegeeza kusalawo. Genda oyabuluze okuva n'olwaleero. Buli ekinaabanga kikulemye olina obwogi kati bwa mirundi ebiri. Genda oyabuluze buli nsonga yonna eyandibadde ereetawo kigoye weezinge oba eziziko mu bulamu bwo. Kuliko omugongo, kubirira olw'obudde. Kuliko omugongo, obeeranga n'omugongo, oyimiriranga wakati. Togezanga n'oyimirira ebbali oba ebbali, tosalanga gwakawala nga towuliriza gwakalenzi. Omu ku bozidde mu bigere ajja kujja kuwa ensonga ze, naye ogambanga nti kale nzitegedde, naye katulabe ekiddako. So n'oli awawaabiddwa naye n'omuwa obudde n'omuyita n'owuliriza ensonga, oluvannyuma n'obatuuza bonna bodidde mu bigere. So era tekakutandanga n'ogutyemula wakati w'ababiri tegundi gukusinze. Omukulembeze akubirira newankubadde gubeerako gwe gusinze bw'oli gumutyemulira nti gugusinze, agenda kuteekawo mpalana mu kika kyammwe ebbanga lyonna ze basalira omusango mulujjudde, wazira omuzzanga ku bbali oluvannyuma n'omugamba nti nadde sinza kukatyemula naye wakoze ensobi, era tokiddiranga ku lw'obulungi bw'ekika kyaffe. Kuliko olulimi. Mu nsi muno ebintu byonna n'obuzibu bwonna bwe twolekera mu nsi butandika n'ekigambo olulimi. Olulimi lwo kikulu nnyo, olulimi lwo lukuume nnyo, olulimi lwo lufuge nnyo. Ojja kuwangula ensi eno, ojja kuwangula bingi nnyo. Ge makulu g'olulimi luno. So munange oyinza okutumbira
oba oyinza okwegulumiza nga bigere nemanya nti waggulu gyotuuse wasongovu ate gwennyini oyinza omumaliriza nga effumu lyerikwasiddwa ate eryabuluzaamu gwe wenyini nyini. Kale nno ndabawo wano ekita ky'omwenge eno tejja banjogeza tekijja kuba kiggula luggi wabula oweereddwa ekita omuli entabaaza bakadde omuli endeku kitegeeza nti mwali mundekulidde obujjajja mwe mwali mulekulidde kaakano ozeewo okutambulira ku lutembero lw'abajjajjaabo. Ebintu bino obikuumanga ne bw'obanga olina enzikirizayo ebigwira muogwa oba mwotambulira naye ebintu bino munnange bantu bangi nnyo beetabidde akalimu obuwuka n'ava wano n'agenda atandika okubisuula n'okubyokya munnange naawe olinza okumaliriza nga naawe obumbujja mu bulamu bw'ensi eno. Waakiri bw'owulanga nti bikulemeredde ng'oli wa ddiini nnyo ababikuwadde obamanyi oddangayo n'obagamba nti bino binnemeredde tukwate ebyammwe. Mulimu enseke bbiri, oluseke olumu oluggulire lulwo era okwatanga obimbirizangako oba onywanga ku twenge. Enge zonna ezibadde zisumbuwa ekika naawe ne banno okizikirizanga wano. Kyokka mulimu oluseke olwokubiri olw'omwana oli kali bakaanaki anti munnange bannakabutuzi bwe bamalanga okusumulukuka omwana owokubiri kyabanga ekitani kye babuuza nga azadde kaanaki okutuusa nga omwana owokubiri amaze okuvayo kikyalinga ekitani. Oluseke n'otali mu kito olutali luggulire luteereddwawo ku lwa mwana munno gwenzijira era gwemmanyi nti wamulabako naye ng'ate yaliyo omanyanga nti mu nsi muno obukulembeze obulimu gwe ne mwana munno gw'otalabako bwe gubayitanga kaanaki. Ensawo y'omukulu temubula ziika, ensawo y'omukulu temubula jjamba. Nange mbawadde embujjo, mbawadde entandikwa nga kojjammwe mutandikiraawo obugagga obw'ensibo bwekiba kikolimo kyembakolimira mubeere bagagga. Nange mbutaddeko ettaffaali mugende mufune mugende mubeere bulungi. Temubadde mulina zimu okukendeera wabula zeeyongezaale ng'obugulu kw'eggongolo. Nenzire ewa lubuga nga ngenda nkugira. Lubuga kitegeeza kubugiriza nsonga. Lubuga omukadde omukulu asumize akutegeezeza ebigambo nagamba nti gwe mukulu kubanga ono bwamala okukwasibwa effumu lino kitundu kya butabaazi, kitundu kya buyizi, agenda okuyigga essaawa zonna tujja kumusuubira wano naye gwe okusuubira wano oli mukyala w'ono ow'empeta oteekeddwa okubeera mu maka muno nga tovaamu, oteekeddwa okuba nga gwolera gw'oyonsa. Tuleme kulaba bantu abanaafuluma mu nnyumba muno oba naava mu nnyumba muno abaga nti baabalera naye tebabatuuza. Owoleranga ate era n'otuuza abaana mu nnyumba muno. Oweereddwa ekikkulo oba ekikkuluzo, ensonga zonna oba ekika kye ekyabazirangabi zibbulukukire omwo okuva n'olwaleero. Lubuga oweereddwa akambe kano, akambe ennazi kuno obuyinza bw'omukyala mu maka bwatuulanga mukambe. Akambe kitegeeza kambeerenga oba kamubeerenga ku buli nsonga. Akambe kaliko obwogi osalangawo eby'ensonga. Newankubadde akambe ketufunye si ke kali naye nakali tuli kafuna nzikiriza ekiseera kyakyo kijja kutuuka. Nazzi kuno kabanga kali akaliko n'empenduzo. Nazzi kuno bwekakwasibwanga kwagoberangako ebigambo nti ekiri ewala empenduzo ewendulenga ebirungi ku lw'ekika kino. Kwabeerangako n'olwendo, ono yaweebwanga ekisa ky'omwenge oba endeku omuli omwenge gwaweebwanga olwendo omuli amazzi. Anti abakazi lwendo lunywesebwa kolaki? Lunywesebwa lumanyi ate amazzi bwe bulamu. Kale neyanze nnyo neyanzenge ku lw'obukulu bw'ensonga eno era ku lw'olujja luno ne ku lw'ekika kino ekyabazira ngabi. Mwebalinge mulonye ddala. Nsaba oyo Ddunda Kibaawo Lugaba Namugereka ayongere abagabirire ebirungi omukisa ogutaliko obuyinike mu maka muno era n'eri abagenyi bonna bemukyazizza mu maka muno n'abagenda okugabana ku lujja ebimu abategekedde. Kimuke ekitundu ekinajjulula embeera ey'enjala
n'obulamu bwabwe obwa bulijjo bubeere nga bweyagala, ibeere emirembe bweza. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Tweyanzeege. Omuwuliriza wa Crown Radio, olina kye weebuuza ku buwanga bwo oba kuloga naye tumanyi lwaki bakuloga? Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe? Oyagala kudda ku lutembe lwa bajjajjaabo oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kika kyo na lwaki yagaana okutereera? Tukusaba weekuumire ku Crown Radio, entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Crown Radio, enkuluze y'obwangwa n'ennono kwa buli muntu.